okuba nti babadde bakoze enteekateeka ennungi egendereddwamu okutereeza omulimu gwabwe wano mu Wakiso. Wonna lwaki nasazeewo okujja wano mu Wakiso nti yegombolola erinanye nnyo Kampala, ate ebizibu ebisinga bye basisinkana bonna babijja wano ebusega. Kati nekindaga nti kirungi n'osooka nabo, kubanga babadde beeraliikirivu nga ennaku z'omwezi mwenda bagenda Baggala nga tebamanyi mu butuufu nga bali mu masanganzira, ate nga nange engalaba. Kati nga minisita waabwe nga sobola balekerera kubeera mu masanganzira. Wabula mu bingi, kuba ekisooka bantu balamu, bantu beeteefuneeteefu nnyo, era obalaba nti bali very organized. In fact, senga twatandikire eno, senga boda boda yawedde dda ne mu kibuga, kati senga tumenya mujenje kalu. Naye ng'esinga obukulu n'ekisembayo, mbakubiriza nnyo okwewala obulwadde bwa mukenenya ng'enteekateeka ya gavumenti bw'eri nti tuligezaako okulwanyisa okukomya obulwadde buno mu ggwanga kamu omwaka 2023. Ate nga tukimanyi nti be bamu ku balina obuzibu ennyo, ze tuyita risk group, kubanga buli naku be batambuza abalwadde, be batambuza be batamanyi nti balwadde, ate be babeera mu accident ezisobola okubaweereza era obulwadde. Kati nekiraba nti twamaze kukwatagana n'ekitongole ekisomesa nga kigenda kutwetabamu mu kutendekebwa kuno, nti wetunatandika okubatendeka ate nabo baagala bajje tusobole okunyikiza eddoboozi ery'obulwadde buno obwa mukenenya, n'okubajjukiza nti bukyaliwo, tebunnaggwawo, era mulimu gwaffe okulaba nti tubulwanyisa okusobola okweteekerateekera eggwanga erinadda. Nga Prime Minister bwe yabagamba ng'ennaku z'omwezi lumu, omwezi ogw'omwenda, munnange nno kyangu nnyo, so nakati kyangu nnyo gwe kola ky'oyagadde, naye nga lumu omwezi ogw'omwenda oyinza okuba nti ojja kukalubirizibwa okulaba nti ojja okukola emirimu gyo mu kibuga kyentwala Kampala. N'olwekyo kyebadde ky'amagezi, genda weetangire, kijja omanyi kinyaga bitono, era nabakubiriza dda saagala mwefuule ndiwulira mu kasooli. Kakati nga lumu omwezi ogw'omwenda oyo anaaba tanneewandiisa, naddala ng'oli mu Kampala oyinza okwesanga ng'oli mu sseffuliya otokotanga kandiwulira bwe kafiira mu kasooli. Singa obukulu omuloodi wa Kampala alina oluzungu, mu luzungu kye tuyita inferiority complex. Ekisooka okubala enajja mu Kampala yasooka kwebuuza, kano ke bansindikidde? Ndowooza yali ayagala abeereye, ate nga twamugamba eva lokoka, yatula obulokozi ojje wakitaffe emirimu mingi, era kyasobola okufuuka minisita. Kakati ekirala, obuyinza awuliranga waali tewamumala, kubanga ne bwe yadde atwala ebintu mu kkooti yataddeko mbu ne mu Greater Metropolitan Area ne Wakiso. Konze nedda omukulu takulira mpya bbiri, beera mu kakampala kakati ne bwe kati kasiko ya kilomita kasiko ya mailo 63. Kakati ekizibu ky'obuyinza n'okuwulira nti ye alowooza buli kimu y'alina okibeera nakyo bye bimutawaanya abantu. N'ekirala abikozesa nnyo abazungu bakiyita diversionary, agezaako okuwugula ajje ku bantu kukigendererwa n'okubika obunafu bwe ng'omukulembeze, kubanga yeekwasa etteeka amaze emyaka 12 kati ndowooza afuga ekibuga akateeka akamukamulemye. Paliyamenti twakamala omwaka gumu tukoze amateeka 42, naye gwe akagombolwa bwe kati ne bakansala 5-8 n'otusobola bakuŋŋaanya n'okola etteeka emyaka 12. Kakati ebizibu ebyo ebisa nti agezaako okuleeta bino okubikkirira obunafu bwe, alinga nga bwewalirabye omunafu bw'awayiriza enkumbi, oba bannaffe kye bayita ya omunafu bw'awayiriza enkumbi, mbu tekiba ku kikumbi kino olubimbi lwalituuse wali ye road mayor, naye namuwadde amagezi aleke obunafu bw'abuzibye ng'agezaako sindika banne bamuyambeko baddukanye emirimu, nange ajja neebuuzeeko nga bwe bakola.